Gwomanyi nti oli eyo okimanyi nti nkwegomba ate nkwesiimisa naye ate naawe weegomba nze weegomba okutuuka mu bulamu bwe ndimu ate nange neegomba okutuuka mu bulamu bw'olimu. Bya Mukama Katonda bizibu. Buli omu aliwo kwegomba okutuuka ku ekyo ky'ayagala oba okutuukiriza ebirooto bye. Weegombe oyo atuukaganye n'omulembe. Weegombe oyo gw'osobola okufunamu ekyokuyiga. Bw'onaamwegomba ojja kusobola okutuukiriza ebirooto byo. Fuba nnyo okwegomba omuntu akusingako mu bulamu. Ekituufu neegomba olunaku lumu ntuukagane n'abo aboogerwako mu byawandiikibwa. Nange nze omu ku abo be weegomba naye ate nange neegomba ggwe olunaku lumu nsobole okwawukana mu bantu aba bulijjo. Tufune ekyokuyiga. Buli bwe twegomba abo abatusingako tukola nnyo okakasa nti tuba tukola okubasinga naffe okufuuka ab'ettutumu mu nsi eno. Kati weegomba asaanidde okwegomba ate okole nnyo osobola omumotuuka.